Hey, subscribe to my YouTube channel, Sky TV Uganda. Hey, amanya ne dobozi mpitibwa Andy. Sinzira wano taki. Nkolede emirimu gyange. Nayo nakulwaleero nina emboozi gye njagala okwogerako. Emboozi eno eri ku bannayuganda abalya ssente ya nkuba kyeyo. Naye nze muli neewuunya bannayuganda oba obutaagaliza tunaabutuusaawa. Mu famire yo nnamba oba mu famire zaffe oyinza okwesanga nga teri muntu yenna eyali alinnya ennyonyi. Ne kati omuntu oyo omu havaawo mu famire n'alinnya ennyonyi n'agenda okukyusa ku bulamu. Wekanganga aba famire temuli basanyufu, ab'enganda temuli basanyufu ne munyiga. Ate ne kimasanga abantu abo nga waliwo omuntu yenna eyali agezezaako okulinnya ennyonyi ne kigaana bannaye gujabagira. Kati omuntu omu bw'abeera successful n'alinnya ennyonyi n'agenda okutandika okukyusa obulamu, kati omuntu oyo n'awulira nnyo ennugu, okitegeera? Kati ogenda olaba nga bw'agamba nti atandise weereza akasente abeeko ky'akola amutandika okulya ssente za bannamu. Naye nze kambuuze, Uganda yaffe enaakulaakulana etya nga bannayuganda tukyalina emitima egyo emibi egitaagaliza? Toyagala munnaakyuse bulamu? Naye nga munnange musajja wattu oba mukazi wattu yeewoze n'okugenda okukola ki? Okukyusa obulamu bwe ng'agezezaako Uganda n'ebigaana, abantu bagezaako Uganda n'ebigaana, n'agamba kasalewo agenda akole ki? Anoonye ku ssente ewalala. Naye akasente kakola akatini. Kati sasita abawala abali mu nsi z'Abawarabu eyo, kubanga abatalina access ku akawunti kweterayo ssente ebiseera ebisinga kalina kwesiga banganda. Naye ab'enganda olina akwatibwa obuggya akasente akatono muganda we kakoze ki? Kakusindikidde. Oba ssenga wa mwana oba stepmother. Mulimu ne bamaama ab'emitima eminafu, nembeeramu ne bataata ab'emitima eminafu, nga muwalawo n'agenda ebweru ate n'olya ssente ze. Naye ng'ate akasente akumba mu kasavings muwalawo n'akomawo, musoboka pulaninga nemubeerako ekyamaanyi kye mukola ekisitula famire. Kuba Mukama Katonda yakola engalo zino nga tezikola ki? Tezenkana. Naye bwe tuba tunakyusa obulamu, famire yonna tesobola situka omulundi gumu. Tutandika n'omuntu omu omu. Ne bannayuganda abalya ssente ya nkuba kiyo bannange mulekeraawo. Abaana batobaana ddala kati ffe wano abali ettaka essaawa zino tuli muzira. Buli muntu mulwadde, nenoosanga ng'oli alya ssente zo ng'otobera muzira. Abaana basula tebeebasa abali.